Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwema nyoku wanga mtu kubelila, tusinze no Kampala, Uganda. Utaula wanda maulide, neba presenters ba TV ne radio, lulesemu naba na bakulebwero, waba itiba kadama. Wano president wabwe, amanyikiddwa nga Calvin Chikayanja, weyavuddeyo ne yewana nti bakadama, basinga wanda maulide okufuna sente, waba singa presenters okufuna sente. Njagala Calvin agezo kutanya ku nsonga ya tuhulile lwati yatansota ku bandama olile Calvin Kayanja Hello sebo Yebale ko Oso yebale ko muganda wangu ndi muganda chi kakati Chichi lwati bananzo ku lokota bandama olile kulu okuhalayo kuongera ko nsonga eyo Okay Omani abantu banji ngabaganda banga bakoleje mitala wa mayanja ababade banyome milimo jabwe Ndabaki tamu kuwe gomba banda maulize wa baba TV presenters. Okay. Na yeshila kashomba wea kutu yu na atubulide chitufu. Kwa wanda fesenta wa nakolize ya debafu na tuba detu zimanyi. Mwishulila burundi. Mubade mumanyi mmeka. Wanzi. Mubade mumanyi mmeka. Tuba detu zimanyi ngeri yu na abata weza mituwale ya taa. Okay. Na tumanyi ya abemili na ngumi ya taa nuna ugumo chitungu. Nenga atepe eba singo kwego mbe wabaganda basi. Okay. Eba tuka nukuleka uwe mnigimu jabu, nukuleka nti boba libu vinyo, uroku baba la bebifana nili haba, nukubako jesanga kwenye, ulina mwa kumbuyo na ajusa, na kwa kutivi na ajuzayu motuka. Okay. Kuchuli na burundi. Hmm. So ngo kubayo na kubeyo kugumia kugumia bantu, kubayanda banda bako jemi chala wa mayanja, nukubala jambi, ya bantu wano bimwe gomba. Sende zebafu na antono nyeku zemokone, yesi watila ine mirembe, Na ye emirembe nokuba mu showbiz nga tolina sente tolina makulu. Okay. Ochulya burundi. Kimunamawulire afuna emitwalo etaano kwa show. Ate oyo celebrity gwe tumanyi nti waalinnya. Kati ndiyo ne betula obulabi ku local TV endala nga babafuna ebiri mitwalo esatu na mutwalo kwa show. Oba abakozi ba leediyo. Okay. Omuntu ono ayambala, alina okunywa, alina okulya, alina okwekolako, alina okupangisa, alina okutambula. Sente ezo asigala tasenzizo wadde kikumi omwezi okuggwako. Kyebula nti bannamawulire bafuna ebizibu wano ne batuuka n'okusonderwa. Bannamawulire bafuna ebizibu wano ne bagobebwa ne mayumba. Nina abakulu be zimanyi be sitajja na kwogerako abaafa wano nga talina mazzi mutwala mu ddwali. Okay. Nalaba sutuwaka wano nga bamugoba mu nju naye ng'ebbanga kiri abadde ku TV. Yes, sir. Ochuli ya burundi. So ngo kuba ni saka kinge bana mauli le abantu le bagambo bana mauli le mikwano ja. Okay. Ewa baba wa opportunity ezenga chabo tuino kuchiko ne saka ekizambe yeva eri abala batu ya chiko ze sa. Ochuli ya burundi. Kati mufunze bana mauli wavude okubogerera simu bubi ne wadde chiko sanga ekizambo kugumya bana bali bweru oba. Bana mauli le chabo de okubogerera mu bubi ne kwano jange nabo bakola mulimo. Okay. Nenda vude yo kulaga bana bali bweru. Nkite bali bubi kusinga bano. Okay. Buli omu yenna ateke omumulimu gwe ekitiibwa. Kubanga bwe weegomba ebifaana tomanyi kiri mabega waakyo. Kubanga bannamawulire ne bano abantu abatwegombesa tulaba bifaana. Naye ng'ekiri emabega waakyo ekituufu gye mitwalo etaano mutwalo gwe babasasula kwa show. Okay. Naye omwana agenda n'akola obwakadaamu ne bamuwa emitwalo gye kyenda. Echembe ekyo talina ako transport, echembe ekyo talina ako sente za medical, echembe ekyo talina ako sente za makeup, talina ako sente za ngozi, talina ako rent, talina ako transport. Okay. Oshuulira bulungi. So toyinza kukompeya nina mwana oli na munnamawulire wa wano Uganda. Sente emitwalo kyenda wano zikuba bala bisi, ba polisi. Ba DPC ba polisi, ba doctors, wano emitwalo kyenda ezo. Oshuulira. Wadde nga waliwo okunyigirizibwa kwe bayitamu fine ne bannamawulire balina okunyigirizibwa kwabwe buli position yonna erimu okunyigirizibwa okay. Naye ekikulu kye tulaba nga byonna byonna biwedde okoze eki so kadaamu oba omuntu yenna akola ebweru asobola okubaako byakola ebisinga munnamawulire byayinza okukola ate nze wano ntwala bantu bwe bannamawulire bameka abajja wano nga nga baagala tusuulawo mirimu Osuri ya burundi? Yeah. Kana mawe ya mekaba ni mbwata da. Baitidivu? Baitidivu. So, wakubate mwata kukaya mbo kia nende na sumo mawuri ni. Okay. Na mbo liya bivara muna agapo kufune miduwa alezi urunako ulisho. Na kwenye noku ambala kwenye noku ya transport na ile
Tuanza nyosebo baada mayo avudeo kuruma bana mauli ge sitobola kuruma bana mauli ge baganda bange na ye oba wenchi tuseyo katu inzo chikozesa kugumi abara nebo chika chikwata kufo babo tujja kuchikozesa kubanga tu ibira kumazima kale amen tuanza nyosebo kale sho okay oyabadde Calvin Rich Kanja ku nsonga za bana mauli ge ngageza kukubanga bakompyaringa ne bakadama briefly na agamanti ya chiko isi zanga aluenda kusume isi zako mikono java koreli yegueru, you know, so that is it. Nze waso Emmanuel bube nyoko kamutu kwa chenari njewa jimu ze chenzi katili zako nti however small your earning na etukuru kuhuzi sa chifo cholimu nga muna maulide okuchu sobramu. Yes, chitu chukachuka ze chenjilabamu tuwalichidala.